alondo omwana oyo. Wuuuuuuu. Tujja kuba kubira enduulu temujja kuzibba. Mwafuuse babbi mwetaaga kusuulira bibaluwa. Mwetaaga bibakuntumye. Mwetaaga kubasokoola mimiro bye mulidde. Tuganye. Abasiraamu ibaalemu okukkaanya. Baayawukana. Mu bulamu, mu kabbuli ne mu ggulu. Ne bakola ekiwayi kya Old Kampala n'ekyekibuli. Nze ndi kiwayi ky'ekibuli. Ndi wa Supreme Mufuti. Keeto nyeke gwake aganya bonna va Masaka mujja zisesema. Ebirowoozo byonna birungi naye nze saasoma. Njagala nnyo okulaba ku sente enkalu. Sente enkalu zintabula. Ate nze yalemu okusoma. Nalemu okusoma lwakunyinyonyola Tennessee Valley. Lwakunyinyonyola Ngoni. Simanya auze ikapicha Mozambiki. Auze ikapicha Madagasika. Zanziba. Ata kati kuombulile. Njagala kana akali woka facilitation. Ika budget ya akali mkutambula. Tugende maso copyright yeite. Federation yeberewo. Nesi mwemwe kaseba abagalo. Abagendo kusula muoteri. Si mwemwe kaba abagendo kusula kuswimming pool. Weje musula. Nafe kawai nituagala tukanyweko. Tulie kukechi ye gwanga. Ate mleme kulowooza mbu mwe bayimbi be Uganda. Uganda ina bayimbi bangi. Mwe. Temujimanyi mbu family je mulimu ya baba mwe ya na balalu. Tuli balalu. Mwino kutuwa yo sente. Ebiteso byo nabirungi era tugamba federation ichi ekiyomba wadde n'ekigalo. Naye mutuweka na akatambula ka allowance. Kanji. Tetuinza bale kera allowance. Allowance mungi agula netaka. Ye. Allowance mungi agula ne moto kempia. Kati mwagala tuli aka allowance ne facilitation. Tugende maso nga akaliwo tukatema atema. Omufwali Kampala jja bamuleta mu taxi waguru abazisi babatereko obuji. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Keto nye kegwake mujja zisesema ebiwayi bibiri. Ekya Old Kampala n'ekyekibuli. Nze ndi ku kyekibuli, mwe mubeere ku kya Old Kampala. Bekikwatako beetegedde baleete sente wano. Baleete sente wano. Enkalu. Enkalu zetwagala. Baleme kutusomesa. Ate nga batusomesa ne bitulema tuzadde n'abaana babasomesa. Tebalina abaana yadde kye bategeera n'ekimu. Kati batusomesa ki? Bakitaabwe tuli bazibu nnyo tuli bakambwe nnyo. Waliwo abantu abatambulira ku music wa Uganda. Lil Pazo kabako topic ka sente. Where are they? Bring back our money. We want that facilitation. That facilitation is too much. Amale bibamba bingi agule ttaka. Amaliriza amayumba agule moto. Tuya food day. Ali Kampala bamuleta ku taxi waguru. Sije bamuwanika. Kati abakungu bazi bagira banywa ku buji. Obuji bw'abakungu bazi bwetwagala. Basoke batemetema akaliwo. Federation bwejja tutambule. But we buli kadde buli minister lwajja okutuula batemeeteme kyenkanyi yembo yemmere ewooma abayimbi nga muli bangi temufuna ebitaano ani ngaafuna ebitaano waliwo abayimbi aboogerwa abatuukirwako ab'ensonga kakati abayimbi bali eyo si bansonga ab'ensonga bali wano fe ab'ensonga wano we want that money industry ya Uganda kwetambulira ne bwe guba mukolo gwa famire bagamba waliwo abatuukirwako ab'ensonga. If I be songa, we want that money. Let them don't joke in that money. That money is too much. Sata billion over. Neda tugani. Abasiraamu ibale mukwatagana. Beyawula mwebi waibimeka. Ekimu kiri kibuli. Ekirala kiri ku Old Kampala. Nze neyawudde ndi ku kyekibuli. Bangi baba nobo nabali kibuli. Abantu tebanakuba mmeza. Abantu tebanakuba meza tuganye. Nangwa. Alondo omwana oyo. Tujja kuba kubira enduulu temujja kuzibba. Mwafuuse babbi mwetaaga kusuulira bibaluwa. Mwetaaga bibakuntumye. Mwetaaga kubasokoola mimiro bye mulidde. Tuganye. Abasiraamu ibaalemu okukkaanya. Baayawukana. Mu bulamu, mu kabbuli ne mu ggulu. Ne bakola ekiwayi kya Old Kampala
neche chibuli. Nse ndi chiwa iche chibuli. Ndi wa supreme mufuti. Keto nyeke guwake aganyabo na vama saka. Mujazi sesema. E biyabiro wazo vya nabirunji neenze sasoma. Njagala nyo kulaba kusente nkaru. Sente nkaru zintabula. Atenze ya lemu okusoma. Na lemu okusoma lwakunyi nyonyola Tennessee Valley. Lwakunyi nyonyola Angoni. Simanya au zeikapicha Mozambiki. Au zeikapicha Madagasika. Zanzibar. Ata kati kuambulile. Njagala kana akali woka facilitation. Ika budget ya akali mkutambula. Tugende maso copyright yeite. Federation yeberewo. Nesi mwemwe kaseba abagalo abagendo kusula muoteri. Si mwemwe kaba abagendo kusula kuswimming pool weo jemusula. Nafe kawai nituwa gala tukanyueko. Tulie kukechi ye guanga. Ate mleme kulowoza. Mbu mwe bayimbibe Uganda. Uganda ina bayimbibe anji. Mwe. Temujima nyimbu family jemulimu ya baba mwe ya nabalaru. Tuli balaru. Mwino kutuwa yosente. Ebitaso vyo nabirunje era tugamba federation ni chechiomba wadene chigaro. Neye mutuweka na akatambula ka allowance. Kanji. Tituiza bale kira allowance. Allowance mungi agula netaka. Ye. Allowance mungi agula ne moto kempia. Katimu wakala tulia ka allowance ni facilitation. Tugene maso ngakali watu katema atema. Omufuari Kampala jabamuleta mkutakis waguru. Abazisi babatere kovuji. Mwebali nyo mwebali redala. Keto nye, kegwake, mujazise sema, ebi wajibili bibili. Echaudi Kampala, neche chiburi. Zendi kuche chiburi. Mwemubere kuchaudi Kampala.